okimanye nebino byenjogera bino honorable ebyo nabyo yogera omuntu akulaba ku TV amainti oli mu parliament mwe muyisa se budget bwe muyisa budget mubirabe ebizibu abapolisi abaprison abajase baliko still budget olusi muzitema butemi ogandi ene badegera mu polisi atujisale tujisale obagalize ebirungi nga ate sente tobawadde oyagala sente zibalabirira zive wanga gwaisa budget tozibawadde ai gigeyo bweri akoleze mu reports ya yogira anti sente ggwanga wano tuzine solo kutulaninga obulungi era sente tugezaako okuziyisa of course the wabera okimala ne as far as the welfare loza buli mwaka tuyisa tugenda kuzimba enyumba bwezi ti ne rehabilitation ne waleta na ye mu byonna ebyo birabe ebyo ati wabeerawo ekisingamu obungi ekitwala sente nono kyatamanje ziyita kyebayita classified nange nga memba wa parliament gye situnula era obagamba nti awo totunula waawo ennaku ezo naliko ne IGP he's my friend IGP Okoth Ochola tumanyi n'okugula obuggo kati nga kana akango kokutte kano kali classified security things I think that was a joke. It was a joke. Yali yamwe babiri. Nate kibagana kulaga ntebe eno nga gyentuddeko. That this is a classified chair. Tomanya. Eyinza okuba eri bugged mu ngeri yayo nebera classified. Ngojitula keri bugged. Nze kulwange. Ngeyinza okusola. Violence ye mundu mwami Museveni bwe twali mu kusabira kawesi yasubiza ebintu ebimu. Okukolewa. Ebyali yama ku violence ye mundu. Omwari registration and fingerprinting. Yes. Emundu. And we need an audit. Amawuri gaji aga monitor, aga wandi senti. Emundu ziwe la lukumi mu. Mutualo kumi mu lukumi. Observer. Observer. Kumi na gumu ya kumi nya. Tezu wandi isi wanga. Ne senti nyingi za furuma elate machi ava anja. Emundu zisigade zili unregistered. Tiwela chitegeza chindi. You can no longer, you cannot track crime depending on the gun. Because you have never done what a sente ezakozesebwa kizayina okukola tobikolanga so it is high time tukole audit ku nsonga eyo ensonga eyokubiri kamera ezaatekebwamu sente that one ezaatekebwamu sente can it how much has it gone to detect crime naddala specifically ku nsonga y'emundu because basawo ne banyabo abaganda bagamba ntumala kwekoona ne tujjukira okubuuka naye toyinza kukkiriza jjinja limwawo ne wankoona emirundi asatu mu musanvu mbeerako ekikyamu poliisi nga it is an institution tekolanga maka gange bwe tumala okuviira ddala mu baseeka muwaye abaseeka kiri abaseekaseeka abattibwawo emirembe baseeka bangi abattibwa saagala kugamba baseekaseeka baseeka bangi abattibwa ebiseera ebyo twandibadde tulowooza nti it is high time to detecting emisango gino jiva kuki why has it continued to repeat itself emisango je mundu but no single satisfactory explanation can be given era police te joke vai wane kugambe agena maso chokunonyeza kukuchi agena maso oba fe emisango twaji sindika mu koti okutuma kwa abantu asatu mu munana ababa libwa that suicide of that terrorist attack any targeted into abantu bora baba snipers very well trained and what have you but nabe bakubiye mu mbere babera ba snipers ngabali specially trained there is no single conviction court ye ali ekozechi nega manje oyo musango gumusinze oyo gwakagezi ncho gwabiriga ncho gwa Muhammad Kigundu ogwa Seka Chiria ne these are trained snipers kayira bali mugundi mwenyini bokuba kubera na bantu bandi bade tugamba ati government ye ina ba snipers abo ekyo kubiri all the murders ekibadenga chi reporting iwa ekigambo SMG kibadenga chogerwa mungi abade SMG ne kukatumba eje SMG ne wano tulinamu ekitongole cha ekine mungu eyo ya SMG
No, ndoza SMG ye common gun jolaba. Era AK47. Walwe musiba mugamba bajita batya. Mpozinga ate LMG tebayiza jikozesa. LMG yeyo mundu nene nyo iza. Yo yalutalo LMG yakulutalo. How far? Ye mundu mujja kubuza una yabo simba. Have they gone with the prosecution? Obusamwe gwa kasemba yena kuba ndugwa muganda wange Chirumira. Kama katonda amusasi. Iyo jibya semi ngabagamba tuturabanga bajega. Polisi mkudiba gomu sango guno ya kudiba zenedane mukati. Ero kukakana, nabaku watabantu bachamu. Mugana wange mwebe Hamza, wabamuza lawe kamembe wafe, wahaji, yalichia manuwe kamembe yafa, bamu tanga habili musatu, Desemba, mwako uguwende. Sie mwa ine polisi, nebadamu ne mwame, ne sawo netumanjari. Nenga koti ya mwejeleza, mkuta Chirumira. Wanga ba mtegida ye no case to answer. Oni ya sembi ye la koti kwa ya sisi denega. So mbe tuwa gira ko. Sete nyingi zite kiwa mu further training is Abasirikale. We don't know what is happening. The directorate ya CID. Obuvuna nizwa mwai watu walibuwa dana aba CMI. Mwai Museveni for him he has mastered that. Nkijia wa obuvuna nizwa mwai nukumwa nabai nukore rintu. Nadia na amani nga ba CMI. Ilanga wala bali. Nagenda na mani nga ba CMI. Ili na kusino binoye na biyora bebe kore wa anti badiyo. Aba soka wa mga ima CID, ila CMI ye soka wa. Nengo mvuna nzo kwa ndi police na CID. Could it be nti